Kulamusiza gunnango ngabo olwaleero. Olunaku lwaleero tulina graduation y'abayizi baffe wano ku Central Lawrence University. Njagala kwebaza Mukama Katonda olwa olunaku luno n'obuwanguzi abayizi baffe bwe batuuseeko nga tugenda kubatikira amasomo ag'enjawulo okubeera nti batuuse oba bawangudde amasomo. Kizizi kinene kizikuwangulwa era nga olaba kaadi eno. I am a staff. Kino Mukama Katonda nkimwebaliza nti essaawa eno tulina Department ya Performing Arts wano ku Central Lawrence University era nze njikulira. So omuyizi yenna ayagala okusoma ekikwatagana ne Performing Arts omuli Music, Dance and Drama, omuli Film Making, Film Acting n'ebintu byonna ku ky'omanyi ekigambo ebyo. Jangu Central Lawrence University tugenda kubana okusaabira. Just know ensi we yatuuka buli kimu funa ekipapula. Buli ky'okola ng'okinamu obukugu fuba okulaba ng'okifunamu ekipapula. Mbaagala nnyo Mukama abankuumire. Go to the kunkato, awatali mirembe.